Volimo Mumaka. Mwana ngolivi. Mwanji jajja. Katonda muzibu nnyo. Atalina manyo gwawe nyama. Naye walina mulamu osala gukwatagana naye. Oba asobola okuyiriza ne mufuna omulimu n'osobola okulabira omwana nemuweerera. Ne kati jajja muula mufune ntya. Oye bakuzalira ku ndagala yangu y'omusenyu. Gamba nyuke. Baba ngamba okusoma watanga miyembe. Bagamba ebitabo bisito wange olaba loka z'engo. Ayangwe. Omukulu gyali naye musooke mubeeraawo okwembambu kale nze amateeka nga manyi naye mpozi ono omugenyi bano bageni baife sanga era bakona jajja kizibu kye kidemu okuwa nambudde tutinyetinye olugendo olwo era mwayira esi eno njidukira olaba nze mbadde nduddewo okujja kyewankolera kyankolera byonna byonna byakolayo sha ebyange biri biti edasiima abakulu naye bwe mbadde eyo mukwano gwange ono ng'alina ebizibu buzibu kiye maama kyetagisa kuleeta amandu ape bakuwamu kuwa bulezi wano oje taata wange ekizibu ekyange si kazibu kyava mu kazibu si muzibu kyeragisa bakulu tubeete mpera kizibu bwe kiti jajja wange oba kibi mbadde nsaba kugolola kugulu
Fesi za tabu ate yotwa kumanirira gano. Bannaye madde nfa. Bino ntine mandwa dyotuuka munoko wa mukodi mateekateeka biki wegolole kiza tabu. Bekangolole. Madde nfa. Era engeri oli nti oli waawano yemwe neeta ekigali. Ekiki? Tute oleeta wekenye gobaito obubbo obwo. Tute wano. Nze mambuleeta buno. Wali waawano. Kale jajja. Wafuuka waawano iwe. Kale. Ate bajjajjaabo. Nga buliido gereko ebizibu byena kinaki atatukobera ife yogerako ebizibu byompolampola ye mwene Sisiri yanjye y'okuli omugombo obeereyo emisango gyo gyonsa bikuterekere obeereyo omungalo obuvungu omunsi buyire omugombo saagala kuddamu kukola njagala kukola osaala Amazeja. amaliriza tujataako olemba olweta abakulu Kale jajja. ogera nabo bulungi tibakambwe mutabatya mukongozi tuwakemba Bale wabana goloko konkwati wakwata ndi muto sigenda kwerabira. bale wabana goloko konkwati wankwata ndi muto sigenda kwerabira. Bale wabana goloko konkwati wakwata ndi muto sigenda kwerabira. bale wabana goloko konkwati wankwata ndi muto sigenda kwerabira. Sigenda kwerabira, sigenda kwerabira. Sigenda kwerabira. Goloko konkwate, goloko konkwati, goloko konkwate, goloko konkwati. Bale babana goloko konkwati, wankwata ndi muto sigenda kwerabira. Bale babana goloko konkwati, wankwata. Bukomeyo bannaye. Bibali okukola n'otembejja. Bibali okujja. Kale jajja. Nkulikie makubo. Kale jajja. Bwitu mpolampola. Jajja. Bannange. Jajja. Mugiye muzze. Jajja. Kako. Wangi jajja. Bwitu. Yenze. Nze kakoowo. Kyamakubo bannange. Tugayiseemu jajja. Kulika ebizibu. Weewaawo. Tekati munnange. Jajja. Muzzukulu. Ensonga ezikuliisi ziraba nga nnyingi munnange. Ngolabye n'obuzibu obwo. Ndabye nabwo. Ensonga y'omusambu ogukusumbuwa kusigwe gwa muzimu. Bamuli baali bamuyita Sesiriya. Yafiira mu nsozi. N'afa. Yonna ogukusumbuwa. Buli w'otambulira ogulaba. Mu nnyumba, mu buliri, ku geeti, buli wamu. Y'ensonga enkulu si gyekyo. Njagala kugoba. Bwintu. Wayise otya munnange? jajja twayiseeyo ne tuweta ne tulinnya olusozi ne tujja nga Ebyo si byakubuuziza. Munnyonnyole. Akugamba oleeseemu mmeka, oyiseemu na mmeka sente. jajja mbadde mpiseemu n'emitwalo aga. Abiri. Tuzanyisa ekirala tuzanyisa jjembe. Tuzanyisa ekirala tuzanyisa jjembe. Kakati munnange omulimu guno gwetaagamu embuzi enzirugavu nga muluusi gazaalangako. Gwetaagamu enkoko enzirugavu nga mpanga. Enkoko enjeru nga nayo mpanga. Gwetaagamu ejjiriti empya kuba tugwetaagisa okusibaga. Bukongozi bakayimba akasiibula ngende abakulu babakoleko. Bwintu. Mukasa yangulira akaliba kengo. Kamwetululi Mukasa yangulira akaliba kengo. Kamwetululi. Mukasa akaliba kengo. Kamwetululi Mukasa. Kamwetululi Mukasa yangulira akaliba kengo. Kamwetululi. Mukasa yangulira akaliba kengo. Kamwetululi. Ogenda ngodda jajja. Mukongozi. Dada akobye kiye. Dada agamba. Kubizibu ono byalina. Zimu guno bwekisuwa bwira gumena ino. Mbu yeetaaga embuzi. Yeetaaga enkoko empanga. Yeetaaga. Kolojo omwambulule. Okwesa oluwani mu kwambula nti guno mulamula. Mwamwambula gona galamula ebibi byena bikina ki yaje. N'ebisiraani byonna. Munene nakani wajimusiba mu nkende. Jo mukole ku speed bwe nsiba ngani idagala.
irizi ento gyerabira kugimuta ku mutwe olumambula amukubira kuna kimu n'omuzima ogwo wagusembi gwajja kigwiranga jo mukole ku speed kako tulikola ku muntu oyo kulwaiwe Jajja yono munnange kale era ezo sente zonna otyo ajja bireeta kale ejjajja bweza jajja amina jo mwambulule tujje Isuluka bile